Dorin yagambye Esther ayambadde bubi era ennyambala gy'ayambadde tesaana mu bantu era tesaana mu maka agalimu omusajja. Ekituufu kiri nti Dorin mutuufu mu ngeri endala. Mutuufu mu ngeri endala ate era mukyamu mu ngeri endala. Nja kuwa ensonga zange. Dorin nga ye kennyini agamba omwana okwambala nga aggumidde, okwambala nga omukyala. Ye kennyini ennyambala gy'ayambadde si yeekola ki, si yeesaana okwambalibwa nga omukyala. Esther kyamugambye nti gwe nga by'oyambadde nange bwe nyambadde. Bw'oba oyagala nnyambala by'oyambadde, by'otayagala, by'oyagala ngulira oba si kyekyo, naawe kola nga bw'olina okola. N'amugamba do what I say but don't do what I do. Ekituufu kiri nti sometimes we have to take that one. Naye nga bwe bagamba nti ennyonyi enkulu yeeyigiriza ento okubuuka. Dorin ye gw'atayambale bulungi. Sisuubira nti n'abaana abali mu maka muno bagenda kwambala obulungi. Weewaawo Esther amaka g'alimu asaana okwambala obulungi, si kwambala buno bukete, kubanga agana amaka mulimu omusajja. Omusajja atamuzira essaawa zino kubanga takimanyi nti oba Brenda yamuzaala, naye ng'ate kyokimanyi nti amuzaala. Ng'ate nga ffenga we tumanyi semakula ayinza obutataliza Esther ku nnyambala. Essaawa ya leero abantu bano ababiri mulimu mwaka muno mulimu abakyala babiri okuli Brenda ne Dorin, bonna baagala okulaga nti balina obuyinza mwaka muno era nga Brenda naye asimiriza mwana muwala. Esther n'amugamba naye Esther weeyita ki, towa bantu kitiibwa obayisaamu amaaso. Esther n'amugamba nti owaaye ndeka saagala nakumalako mirembe kubanga okujja wano it's not a mistake nti era okimanyi gano omanyi tozi nga oyagala nzigyeyo ekya Ekituufu kiri nti abantu bano bayinza okuba yesi be bannannyini maka guno, naye ate enjogera gye boyogeramu ne Esther si entuufu. Esther essaawa ya leero yakuzibwa bubi, abantu abaamukuza nga talina mpisa, taddaddamu abantu. Naye ate bo nabo bennyini balemeddwa okumusembeza ku gundi ku lusegere bamubuulirire ng'omwana, si kumukambuwalira. Esther kati yeetaaga kubuulira, naye ate nga n'ekiriwo mu mbeera yonna Esther naye alina okumanya nti amaka g'alimu si ga kitaawo Mavini, wabula g'ono omwami omulala atamukozezza. Essaawa ya leero semakula yalabika ayagala kwefuulira ddala ssevvubuto, ng'ayagala kufuuka mulyabuto. Essaawa zino semakula singa Esther tamuganye, olowooza semakula badde agenda kugamba ki Esther? Tukimanyi bulungi nnyo semakula ye yeezira kulaba nnyaashi, yeezira kulaba omuwala omuto. Essaawa ya leero abadde asaba mwana omuwala yone essimu era ng'amugamba nti ayagala kukyusa obulamu bwe. Olowooza kino kyonna Esther semakula anaapowa? Nga Esther makula gwe tumumanyi okusinziira ku Esther. Esther wanaalemererwa tatawe Mavini, n'amanya nti tatawe Mavini tamusobola kumwagala, yandibaliriza nga azze kusaidia maama wo. Nze nno nsiimye nnyo Esther ebigambo by'agambye semakula, weewaawo alinga nga amutyobodde, amuyisizzaamu amaaso. Naye ate bw'oba otunuulidde omwana omuwala ono nti amulaze nti ssebo byogezaako okugenderako nze si byendiko, byogezaako okuŋŋamba sazze wano bye mujja okugenderako. Era semakula tumulabe nga ye bwalawala, n'amugamba nti munnange kola ki, sikuwulira nga obigambye omuntu yenna yenna, obisirikire kubanga bw'obyogera oli omuntu yenna yenna ojja kuba akoze ki, nja kubaako akabaate k'enkuzaako. Ekituufu kiri nti Omuganda agamba bw'ekatalijirya tuyinza okuloza nti omwana omuwala ono atajja kwagala ssemakula, naye mumaaso eyo ne tumaliriza nga tumulabye ng'ayagala ssemakula okusinziira ku mwana ono, kubanga amanyi n'okwekwanira abasajja. Kati ati bwe kinaabanga ssemakula nga Mavini alemereddwa okumwagala, ng'era akitegedde nti Mavini kitaawe, olowooza tadde wagundi wa ssemakula? Olwokuba ensonga tulaba yagala okuganza Mavini kitaawe amukuzizza okuva mu buto, ntaate ono ssemakula Justin kakita mukaani mukamba wa maama we. Naye nga ekituufu kiri nti ssemakula twebereremu buli mwana anajja nga maka oba omwana omuwala nti onoobanga omuganza, tugambe nti tayagala baana mu makaage, oba tayagala mwana muwala mu makaage, oba tayagala bagenyi mu makaage. Nze nno wano Esther nja kuwa credit nti olabiza ssemakula nti si buli okimu nti kyokirya, wabula osalawo kikyolya. Essaawa ya leero ng'otunuulidde mwana omuwala Andri oba Briella, tewe unyanga Andri ne mwana muwala
Esther bakwataganye sinda kindi Esther okukyusa mu mpisa okusinziira ku mbeera eriwo. Andrew agambye Esther namugamba nti munange embeera eriwo mami kimanyi ayinza okuba ayomba oba ayinza okuba embeera yonna yonna akunyiiza nga byebikumalako emirembe naye take it nti mama akola ki ali bwato naye ate omwekitiibwa nti muntu mukulu nti olaba nti Briella Andrew engeri gy'ayogeddemu ne Esther eyawukana ate ku maama we gy'ayogeddemu naye ekintu Ganti, at least umano no mwala chaso uroktereza Esther makuba matufu. Singa Esther amwewa. Oba singa Esther wafayo nyo okuhuliriza Andre. Kwanga okusinzira kumbela yona Andre mtu mkulu ate arizoninga. Kwanga sawa yalo Esther wabatu gamati taina walaga wa taina jagenda. Ishtek zanti achaina time okustenga makaga semakula na yenga awe wadechi. Yewadde space nempisa nga aterezeza musanga ne mavini anamudia mneenga chonda chechiri Katonda yasinga kumanya. Esawa ya lero Esther akutte akasimu n'akubira kitaawe. Naye njagala twebuuze kituufu ky'amazima agali nti was it right kyabadde kituufu mavini okukuba essimu mu nkukutu nga Esther yamukubidde. Yes twakitegedde nti mavini taata w'omwana ono omutuufu naye ate bw'abanga ddaladala he values his wife obanga avaluinga obufumbo nti teyandi baddenga akukuta yandi badde wabanga tali ready kutuuka kugamba mwana muwala wa mukyala we beti amazima ati omwana oli kituufu nza amuzaala kyovolaba nti nsobola nsagala njagala akomewo then I know finding a ways okubanga akola ki akommunicate ngamu n'omwana ono sinakindi abenga amuteerako sente ku simu oba siki ameetinge n'omwana Esther buli ekituufu Esther asobola okukola ki okukakananga ye nezina masimu gonna gonna gakola ki gakubira kitaawe abenga agakubanga alina reason so osanga ne Esther yennyini yali atula n'afumi n'agamba ki mama we naye ng'ate ebiseera ebimu amazima kibi nnyo okuba nti essaawa zino secrets nnyingi nnyo eziri bantu bano nti Betty yakuza omwana Esther n'amukuza ng'akuza mwana wa mukwano gwe nga tamanyi nako nti oba omwana wa musajja singa nakitegeera nti wa musajja nooza Betty tanobe ekyokubiri njaga tutunulire nti Marvin yakuza omwana ono ng'akimanyi nti mwana we naye n'atagamba mukyala we Betty ekitegeeza nti singa Betty akitegeera olowooza Betty anaasigala ye Esther, mama wa Esther Brenda yalina motives kiddaladala okusobola okusirikira kino kyonna kyonna ekyama ebiseera ebimu ebyamabiri biba birungi okusirikira naye ate oluusi bikosa abantu nti essaawa ero Betty singa akitegeera ekituufu kijja mukosa nnyo n'okusinga singa bamugamba amazima essaawa yali tudde omwana muwala kampati kampati tugambye nti ali klasi aya ayagala fula Kevin klasi naye kati njagala nkubuuze ekibadde kimwereza ebikya ne mwana muwala tendo kiki yes tendo abalabye n'abayitako which means abadde nga agamba nti I don't care I mind my own business okitegeera naye olw'okuba nti ona klasi muna klasi oba manya klasi ayagadde okulaga nti munange tulabe genda ogambe ne Viola yes of course waba abalabye abadde agendagenda agambe Viola naye it wasn't necessary for you oba for comfort to start a fight. Then none tunuya Kevin no bwa Kevin went agenda ku ending up in tears. Ti sente zimusikiriza zibamusubiza naye ate simanyi sente zigenda kubeerako obukwakulizo. Wano no wenkugambira nti tendo ate asinga class mwana muwala ajeita kubanga ye abalabye nagamba I don't care. Sifa kubitankwatako. Naye okumanya nti sometimes guilty ebiyinza okukulya omutima nti mwana muwala kamfati guilty emulidde ku mutima n'alaba nga mutuufu waba tagambye mwana mulenzi ono ajja mwana muwala tendo nti oba abalabye kijja kumuyisa obi so ebiseera ebimu twegendereze abantu betukonagana nabo nti si buli agamba nti ali class above aba class above abamu bakyogera ku mumwa naye nga they are nothing kale abagolwa balungi baigala nnyo mwe bali kusubscribing ati namwe gwe ali kumpagira tewerabira kafirimu kano kazanywa wanafe aba L.M. Films wali eri ku L.M.FILMS ngate aba romantic be bakazanya.